basuze mutya mujebale keja lero mwebale nyo kubanga mugubira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze salina sifu of course okubanga tempo zitambuze ensonga zino eza maulire ate tusolo kubanga tukwatagana bulungi nyo nyini dala. Kakati bambi oloba kadama balekedde nyonyi. Enono ensonga ebalesezze nyonyi testi za COVID-19 ziruddewo kutuuka olw'ennyonyi n'esimbula gabadde tebannaba kubanga bakiriyalinga buli kimu era flight ebasubye segeza nti baba balina okubanga baddamu okusaza tickets n'ebirala obyoza nti balina okubanga ate kasente kaba keetaagamu kangi. Kakati nno ne government esazeewo egenda kukwata buli ddwaliro obwannannyini kwossa n'abo abasawo abalikolamu abagenda maaso n'okubanga balemera emirambo nga abantu bafudde olwa charges eziba tezinnaba kubanga zisasulirwa n'okubanga ate empozi bano bakozesa advantage okuba nti no bakola overcharging eri abalwadde ab'enjawulo naddala ku bulwadde obw'enjawulo COVID-19 ate yasinze nnyo okubanga abaexposinga mu kiseera kino. Kakati bambi waliwo bakadaama abasoba mu 10 kusabira abantu abalala si bakadaama bokka abagenze maaso n'okubanga balekebwa ennyonyi eya Emirates era nga bano baadde bagenda mu UAE United Arab Emirates okubanga temples bakole emirimu egy'enjawulo abamu baadde bagenda kutambula abalala okukyala abalala nga beeyongerayo. Banono ennyonyi ebalese lwaki? Ekibaddewo kyekyokuba nti abantu bano bagenze maaso n'okubanga temples bafuna tests eza oba results za tests eza COVID-19 okubeera nga zituuse leeti. Banono bakola ekikula kyoloza nti abantu basinga kyebettanidde ekyokubanga bafuna kyetwalise express kugamba abantu ng'ogenda wali ne bakkebe oluvannyuma lw'essaawa nga result zikomyewo ate mpozi newaba nga bazikuwa kugamba nga tewekebereze eno nga tonaba kutuusa genda wabula n'otuusa nti ngenda leero yes kangende ku kisawe saawa nyaba nkebere bayisaawa 7 result zibe nga zikomyewo ninyenyonyi ku saawa 9 olwo nno neyongereyo. Kakati nno bano abantu bagenze maaso n'okubanga bakola tests ku laboratory emu eyategerekeseeko nga Safari Lab. Bano abamu kusinziira ku communication gye twafunye bakoze test ku saawa zaabadde 4 ez'emisana oba ez'okumakya kalasa mayanzi ne balinda test paka esaawa test za 10 esaawa zaadde 8 n'eddakiika nga 45 so ng'ate ennyonyi ekoma okuyingiza abantu oba okugamba nti n'abantu bayingira bwaba bulayo eddakiika 15 oba 3 olwo nno ne basooka baggalawo olunyonyi n'esimbula mu ddakiika ezo ezibasigaddeyo oba n'erinda eddakiika ezo ne zigwayo n'eryoka esimbula abaali bakozeseza ku ntambula y'ennyonyi nkakasawe njogera bwentu mba mukitegeera waliwo eddakiika zewatuke ne bagamba nti kati ennyonyi tekyayingiza newankubadde eba ekyaliwo naye nga tokyasobola kuyingira newe oba ogiraba bw'oti budde buba bugaanye nga tojja kukizibwa kuyingira. Kakati abantu bano bakoze test zagenze okubanga zikomawo kakati akaseera k'okubanga baziverifyinga kubanga si bugamba nti nozikomyewo odduka ogenda oyingire obuziba zina okumala okubanga tempo zekebejebwa ddala kituufu oli mulwadde toli mulwadde ntuufu si ntuufu byonna birina okubanga byekebejebwa. Kati bagenze okubanga bamaliriza abamu okubanga bayita mu process eyo munaye ng'ennyonyi eggaddewo okubanga eyingiza abasaabaze era bangi nnyo basilannidde awo era beevumye ebintu bingi. Laboratory eno eri private oba private laboratory nga byabakugaya bantu sekinomu abagenda maaso n'okubanga bagiddukanya si ya government era osasula ssente egiri 23,000 okulaba ng'ofuna test eyo naye oba toyagadde osobola okuzifunira ewala oba osobola okubanga ate mpozi ofuna kyonna ky'oba ofunye before nga tonnagenda wali ku airport naye abamu baprefaringa okubanga bafuna test wali ku airport wenyini balyoke batambule. Kakati mu mbeera eno bambi basigadde abo ne balaajana sente zaabwe tiketi zaabwe na bingi nnyo bagenze maaso n'okubanga ate mpozi basubwa n'olowooza nti nno wabaddewo obunafu wabaddewo embeera etali nnungi baadde si basanyufu n'embeera eyabaddewo era bino byonna aviation yakkiriza ekyabaddewo abekisawe ne bakkiriza ekyabaddewo era buli omu yakkiriza n'ensobi abaazikoze nabo ne bakkiriza naye ng'abantu oluusi bakubirizibwa okubanga bakola test before lunaku olwo nga talina kubanga ate mpozi batambula kubanga oluusi wabaawo okutaataagazibwa okuyinza okutaataagazibwa nga bano we bakifunye. Era wano twafunye n'amawulire amalala nti gavumenti yeddiza okubanga ate mpozi ekola omulimu gw'okubeera ng'abantu
basa sura obanga abantu bakeerebwa COVID-19 ngabava obanga bayingire bweru wegwanga ngabayingira okuva bweru gwanga kuingira mu Uganda kakati government yedizo mlimo guno wabade we chikolebwa ngabantu bakeerebwa abantu abenja ulo oba bakeerebwa laboratories king sezenja ulo naye kati mlimo guno government ya gwediza ya Uganda eranga wano babade basasuye mitwala 2 mwezi 3 dollars nga nkaga mutano naye kati bazisaze kakati bakebira mitwalo 10 eja Uganda government nyesaze okubanga ediza kino olwensonga nti munaye waliwo karefeni kade bafirwa nga abantu bagenda masino kubanga bakere wano bagenderi bagenderi aina bagamba esonge tuje dize kaino kufana kone kwange ya Tanzania bo test season na bazikeberera mu Tanzania era government ya Tanzania ibivunanyizibwako abagenda n'abadda byonna government ya Tanzania ibivunanyizibwako sigama nti ateka tugenda wali genda wali no abagenda n'abadda Tanzania byonna ibikolako ne Uganda tubali tuna freedom oyo oyagalira webakeberera oyagalira wofunira kyoyagala naye kakati government abantu abakomawo oba abajja bakugamba okuyingira eggwanga government yegeno kubanga temples ekikolako anokubanga temples kalveni yako baba bakayingiza so bagenda chikwiru mitwalo 10-15 okuvira ndala kwezi zibadde mitwalo 2 mwesatu kakati no sente zo baba gambi mugenda ku msasula mu bank sigamba nti nate msasulo no boli zigenda kuwa zigenda mu bank oluno omulimu ogwo baguje private about lease ezibadde zigenda maso nokubanga zikola omulimu ogwo era laboratory eno ebadde kisawe entebbe eya safari lab ebadde singa okubanga efuna mu kintu kino neki yakanga embeera ategeena kubanga ekitabukako actually ne incident eri ya gambi jinasu ya sose jina gambi yokubanga nti abantu bafunye tests za wallet munaye sijaga nti bibya video kubanga ebere neberawo naye nga munaye nayo yagikostinze nnyo kubanga abantu bade bajina mu obwesigi nange mimo jayo ebadde gitambuza bulungi nnyo nnyini ddala kakati nno kirifanyiza ke ekyokubanga nti abantu basasula yasasula express passports ate ne bazifuna leti oli yasasula express ne ate na ajifuna leti ate na simba line ate nga batugamba express oina kubanga ufuna cash wo chikweta kisasula nyo kubanga ufuna ne ate rusa abantu right and process ugamba hii kakati express neta express ebanja ulochi ombaka Segirinya Muhammad Kosani Alan Sewanyana batuziddwa mu court eranga bakoyisize enkolo ne ya zoom abasinzide chigo kosate mpozi nokubanga bakwatagane court ya Masaka iyo mulamuzi wa koli yagenze maso nokubanga attempts ayongera yo musango gwabwe paka ngenda kuzomweza 2 mwenda omwezi guno gwetulimu kino no kitegeza nti abakulu bano bombiriri Muhammad Segirinya owa Kempe North ko Sansempo zene Aaron Sewanyana owa Machindi West bachi agenda maso nokubanga bachi ali mukomera ewatali kugamba ati no bagenda ko yimirirwa kubanga abatadde paka ngenda kuzomweza 2 mwenda omusango lugwinzo okudamu okubanga guulirwa katino ekyasinze okubanga kyewunyisa abalabi baloya ko certain pozi n'abagobere enteekateeka zino kwe kuba nti Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya bayongeddwa ku emisango emirala kakati bawezezza emisango mukaaga gye bagenda maso n'okubanga babavunaana emisango mukaaga gye bagenda maso n'okubanga babavunaana binono byonna byekuusa ku ttemu n'ebijambiya ebyabadde bikutaka te Masaka nga mukaseera kano byakendeddemu naye nga kyabadde kikambwe nnyo omwezi gumu abantu abakuniza 30 bagenda maso n'okubanga batemwatemwa mu mbeera eyo abakulu bano bakwatibwa ne bakunguzibwa ate era ne batwalibwa mu kkooti e Masaka olwono kkooti ne basindika mu nkomyo ekitalya newankubadde tebateekebwa kitalya olw'okuba nti omu kwaba abalumiriza muwonge gye bali omusibidde bo ne bagamba katubatwale ekigo kakati mu mbeera eyo bwe batuziddwa mu kuba basimiddwa mu kkooti omuwabi wa government senior resident state attorney Richard Birivumbuka munaye yasaze okubanga ategeza kkooti ya Masaka ya day to day nti abasibe bano baba kwate bano ate bayina emisango emira gye bagenda maso n'okubanga tempo zibavunaanibwa nga mwe muli ogw'okuba nti batuju ekyokubiri bayamba ku batuju binono izo okuloza nti ndo byakusaaga naye abakulu bano singa ensonga zino ziba tezikwatiddwa na kwegendereza nga mutuufu waliwo obujuzi obubalumika nti ebintu bino babikola wandibawo obuzibu so nga ate singa aba tewali bujulizi obubalumika nti bakola ekintu kinakyo kibi abakola njuki nti basooka ne bavunaana emisango okuli ogw'obutemu era nga lwebagamba baatemula abantu 3 n'ogezaako okutta omuntu mulamba gy'emisango 4 kakati bagaseeko emisango 2 egy'okuba nti nno batuju ate era bayamba ku butuju egy'emisango 2 gyanjawulo
Mada, na attempt mada, misango ebiri janjawulo, kakati, okuyamba kaba tujuno kubele omutuju, misango ebiri janjawulo. Je misango mukaga, ejige na masu no kubanga jiba funaniwa. Jige antibaso kakufunaniwa kubanti baati mulabantu wa satu, okuli Francis Mugerwa, Tadeo Chiba ne Kakoza Sulaimanu. Anga baba temesa bijambiye Masaka waluno omulala gwe yasimatuka wabula nti naye bali bagezako kubanga bamutema atema wabula ye yaona kakati oluvenyo le misangaje okubanga bachiage na masu nokwanga wele nemba najo eranga waloya babwe ngabakulembedwa mu Shamim Malende Elias okwako certain pozi nabalala bagezako okubuganda okusima munda okulaga nti ba client babwe tebalina musangaje tebalina kibamanyi kubino bigenda maso atena bino yoyingiridemu kale no nekiraga nti abakulu bano bale kabali mbuzibu obwamaanyi ennyo obwetaago kubanga tempo zibweke nenyezwa nengeri okukwatamu eyenjawulo jukira nti mukujuze bwaso kubanga obalumirizibwa nti bano batu zenchike zenjawulo mu Kampala ne Makindye osate tempo zingazino zagendwa mu kubanga basindika no kubanga bavujira abantu abage na maso no kubanga tempo zibatemula abantu Masaka wabula tuwa nobujulizo bulala obulaga nti ate bobe nyini bali e Masaka ngobutemu nobugenda maso baloya bye basinga nnyo okuwakanya ne bagamba no bino bimogera kuti bisoboka ala nsewanya unakule mugamba yali tocho songa ate Segirinya yali ne tanzu unakule bagamba lwata abantu abo songa ate era nembira bye bagenda maso nokwanga wakanya nti ibane moto kazi bali bagamba okuba nti abantu nezibagirangamu nga mutufu moto kezo sizi bakwesa era sizi bavuga bino bino ebyongera okubanga birumika nti bano bye babogera ko si bitufu era birimu okujweteka kale no bye bifa ku baganda bafaabo aba MP bafe tubasabire mbere batambwire bulungi basobola kubanga tempo ziwava mukomera kubanga embera yokomera si nyangu Vincent Segawa yagenze okubanga tempo zavayo lukumani Segawa nga roja era avuddeyo amaziga gamuyitamu kale nga mvudde kawo abavubuka ba National Unity Platform baata bukidash bakatoka tonono bamugajambule era bawanyisiganyize ebisongo vinene bamusanze ku mwaliro gw'okuna ewali ofiisi za bakansala Onono bawadde bawerekeddeko James Mubiru ajukira nti cha jalaizibwe oluvannyuma lw'ebbanga ddene nga alimbi na alimbiri cha jalaizibwe kubwa kansala bwa Lwaga North onono yadalaiziddwa nga atwalibwa tempozi mu ofiisi asobola kubanga atandika ejije wabuvuka ba National Youth Platform we basangidde ashibakato yadalina wafu butuka banono bamutamidde n'okumutabukira ne bamulangira ebintu bingi nnyo nnyo nga bwali omunanfuusi nga bwali omulyankwe nga bwe yeeyagaliza nga bwagala ebyamangu n'ebirala bingi nnyo era ne bamubuuza onoonya ki eno onoonya ki mu bantu baffe munaegenda eri ewammwe mwatuuka mwamala toddamu nakulinnya kigere eno kujja ng'onoonya buzibu ashibakato munnange naye yalina bye yabayanukudde naye olw'obutaleeta buzibu bw'amayina kubanga tempo zembeere sajjuka baisinganyiza buli omu n'akwata lirye naye nga teyabadde byangu ebigambo byadde bifubutuka mu bavubuka ba National Unity Platform kosa tempozi nebifubutuka mu ashibakato era ono bamugambye munnaffe oba wagenda genda bulirayo totusankalanya totusonkereza ebintu bijja kubanga bitabuka kale no ashibakato mujjukira bulungi nnyo nti yagenda maaso n'okubanga asala eddiiri okuva mu National Unity Platform era nga kibadde kitwala ebbanga tebasisinkanako wadde abawagizi wadde ate mpozi kubanga balabaganako naye kyabadde nkiyite ki gwadde mukisa gwa mukisogo kyonna kye kyabadde yasisinkanyeko abamu naye nga teyadde birungi eri kusaidiye naye nga te y'obaoliawo mumativu ne kyeyakola era alaba nga kyekisinga kale buli omu mulekere endowooza ye kubanga gyaba alina ashibakato wabanga alaba nga NRM yesinga mumuleka abeere eyo so nga ate nawe wa National Unity Platform olaba nga yesinga nywereraawo kubanga nawe kyolaba era kyolaba mu future kale mwebale nnyo okubanga mugoberera nze salina sifa kumata kumira mpeera assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.